okusinziira okuba nga otulaba wali museze enjawulo in diaspora tukwebaza data wokwoteekamu obuteewo bw'oteekamu okubeera ng'otwekubiddeko one thing I cannot forget to remind you we are in the pandemic season ekirwadde kitambula ate bannange ekirwadde kiri serious it is very very serious so sanitize your hands as much as you can wear the mask like goberera buli SOPs ebalagira okubeera nga weekuumisa obulamu bwo okubeera nga obukuuma nga bulamu naye fonnaku olwaleero tuli wano ate nina omugenyi gw'enkyazizaako leero naye tuli balamu ezo gamba nze agamambu nga sambadde mask ndi mulamu ate I'm talking to you so for my voice to be clear nina okubeera nga sambadde mask eyo but after here of course I'll put on my mask so onnaku olwaleero tunga webagambye tulina omugenyi waffe agenda kuba atubuulira there's something that is trending like few days back so twagala tubuulireko ku bibuku ebyo n'ekirala twagala tumanye byakola byo yabitandika atya who gave her the advice just go with me